05 77 8 ye Brainstorm Talent Center 1HSaso nako Ranger tuina Talent Night enorecha abantu b'ekisaasi n'ebitundu ebyetoloddewo musobola okujjako awo ku Brainstorm tujja kubeerawo n'abayimbi ab'enjawulo ate nga ejja kuba show casing ya talent z'abaana abasomera ku Brainstorm Talent Center olunaku Ranger okuva ssaawa 6 ogw'emisana ogw'omutuntu okuyingira bwerere kale engeri gye tugenda okutwala sipiidi ndo za kentandikire wano Doreen Mutibwa weekend ewedde twabategeeza baali babadde mu kivulu n'omwami w'ekinene Michael nga bayimba batongoza olutambi lwabwe nkiggadde n'omweyogereze bwe batyo essente ze bagenze bakuŋŋaanyiza mu kivulu kino kyonna ninesanyu okutegeeza nti ekyokuzikolera bakifunye kino si kirala ababiri bano omu agenda kwanjula munne kinene ne Mutibwa agenda kwanjula Doreen esawa yonna agenda kwanjula kinene esawa yonna kale nno olunaku lwa baluwadde dda olw'okwanjula era ne batutegeeza nti kakati we tuli banoonya miliyoni ezisoba mu 10 okusobola okuteeka okwanjula kuno okugenda okuba okwo ebyafaayo zetwakuŋŋaanyiza ekyo zetutwala mu kwanjula almost Doreen ogenda kukola mukolo gwansi yonna ate nedda obala saidi y'omwami ne saidi yange fenna bwe tuba tulinga mu 8 era obalanga 10 Doreen Mutibwa agamba nti deeti y'okwanjula yategekeddwa dda kaakati myaka 12 mulaavu musaiza nga tukyetegereza musenge nga tukyetegereza sendi tubadde tukyetegereza buli omu nga yetegereza munne naye kati tusazeewo ndowooza ekintu tukitongoze tukitwale ku leva endala bange nga kusoma mwezi 11 December wenkigalira ddala 16 November ne kitekante kifaano kyange wakya mulonzi yamiko wali mulonzibatta kya mikwano kyange kyo my friends n'abanjagala n'abakwagalidda bonna bagenda kukyakoza Doreen Mutibwa agamba nti ddo olunaku olw'embaga terunnamanyika kabasoke okwanjula kati embaga ye yajjolo tusobako kimoto kimuyaayonatubikomine basobako kimoto kimu nemumala nemwesente nga nemunoonya kasente kubiku byonna byetaaga sente kubyabwegezi ate nga sente olina okubanga nawo standings kuba bwe batakuwa kitegeeza omukolo gujjawo gujja naye oba tebakuwadde kitegeeza ona obadde obize Ono ye wolokoso.